ssebo. Kakati mwe tweyanziza kati abantu nga mwe okuvangayo ne mujja ne mutulambula keno wansi. Mwe muyinza okumanya eno bye tuyitamu. Naye kati bali babeereri mu ofiisi gaabwe tebajja keno wansi kulaba ki ekigenda mu maaso. Naye kigenda mu maaso eno eri eno wansi. Embeera yaffe kafuye ne tuyisa bubi nnyo. Baatuleka tutandika okukola kituufu kituufu nnyo. Twegezaako okwewala ekibeetera obulwadde kunaaba mu ngalo buli kimu kye tukola tukikola. Naye kati obudde bwa kafiyu batwongereko ku budde bwa kafiyu tusobole okukola. Kubanga obudde bwe buwera saa 12 kitundu abasirikale batugoba okutugoba tetukola. Abasaza bandi badde balinya boda boda n'abagula chipusi chapati biki ebya kawungeezi bonna bonna babagoba. Kati ffe tetulina kyakkola. Sente tufuna ntono ate nga byetaagisa bingi. Jukira ba landlord tebatusonyiwa mayumba tulina okukola tudabolinga emyezi gya landlord. Twalina looni mu banka nabo tebatusalako. Batugamba kati nga batugula tutandika osasula dabodabo. Sente tetuzifuna ezisasula dabo. Kale n'olw'ensonga tubadde tusaba tingafu wane nankule we tuwangalira. Batwongereyo okwo ku budde bwa kaafiyu wakirizibere nga saawa nga ssatu. Awo omuntu ajja kubaako kye yeekoledde. Saawa ssatu omuntu era aba asobola okwewala. Kale n'olw'ensonga eyo kye tusaba mwenga abazze keno wansi mutuyambe mutuzizeeko amaloboozi gano eri abo bekikwatako. Oba buli muntu yenna yenna analaba ku TV eno ajja kumanya nti kituufu abantu abali wansi tebali bulungi wadde baabaleka okutandika okukola. Amannya gange kampita Richard wane Nakulabye. Richard, wayo katogeo kubya abaana, olina abaana oba? Nina abaana, saa zino ningenda kutwala abaana mukaaga mu ssomero. Naye kati eby'okutwala abaana masomero byonna ebyo byekuusa ku kukola. Singa batuleka ne tukola, tusobola okuza abaana baffe masomero. Tetwagala nnyo okutuyambira abaana baffe kuba n'abayambi bajja balina ekigendererwa. Abamu bawoza tukuwa basale naye nga basale waliwo ekiri emabega wa basale. Abamu omuwa omwana wo kumba agenda muyigiriza bisiyaga. Ekintu ekitali kirungi. Ffe ng'oli mulamu toli mulema, osobola okwekolera, osobola okwewererera abaana bo. Naye batulekemu obudde, bane batwongereko ku budde obw'okukola tusobole okwekolerera ffe kubanga tetuli balema. Okola mulimu ki? Wangi? Okola mulimu ki Richard? Nze nvuga boda boda. Naye bwe nvugira boda boda waliwo ne bannange abatunda chipusi, abatunda chapati, abo bonna bonna bituzingira wamu. Kuba nze wa boda mba sifunye ssente. Kitegeeza nti n'owa chapati aba tajja kufuna kubanga nze nina okumugulako chapati. Obudde bwe nandinfuniddemu ssente ffena batugoba lumu ate nga naye ng'ano yagigyeyo ku dduuka naye nga bamubanja. Kati tusigala ng'era tuli mu mabanja. Kati omugaso gw'okutugulaoyogedde okuba chapati olinga agamba mbu ekyemisana okisibira ku kikomando. Ennaku zino era okufuna ekyemisana tulya lumu waka. Kuba bw'ojja ogenda n'ogamba kandiyekawa nakakomando naye kati ugakomando omugamba mpa akakomando n'akakuwa n'amanya nti ojja musasula. Kyokka obudde bwe wandibadde okoleramu ate ne bakugoba. Kati gwe n'odduka misinde n'owekikomando naye nga tomuwadde kasente. Kati awo enkeera ne mudda mu ntalo. Kitegeeza entalo zikyaliwo okuggyako nga kafiyu yeeyongeddeyo buli omu n'asobola okukola n'afuna akasente. Kati mukulu Richard, mbadde njagala kumanya kale oba bagamba abaana bagenda kubazzaayo ku masomero ebintu ng'ebyo gwe nga gwe weteeseteese otya ku baana bo ogenda okuzzaayo? Kati okweteekateeka nandibadde neeteekateeka singa mbadde nga nkola nga mba mpa obudde obukola obumala. Naye kati okeera ku makya abantu bonna bagenda mu kibuga abagenda kunoonya. Kati waaba afunyeyo mu kibuga aba alina okulinya bodaboda ng'addayo. Kati ate bandibadde bavuyirayo ffe ate batugoberayo mu kibuga. Kati awo bwe buzibu tukyasanze nti abaana bagenda kubaleka abaddeyo okusoma naye ate fuizi we ziva bwe wakyali obuzibu. Kati balinga nga bagamba nti kati abaana emyaka gino etaano abaana bonna batule waka basiruwale busiruwazi. Obeera wa Richard? Nsula wano Nakulabye wenyini mu kiyaye zone. Kiyaye zone. Obeera n'abaana n'omukazi buli kimu kyonna? Abaana mbeera nabo ne mukyala wange naye mbeera naye. Thank you.
demo kule. Yembera jensizi okunyizibwe nnyo. Oina abana. Nina abana. Bali abana bali basatu benena. Nera yo wembera mbera kalero. Wembe napangi sawo. Twamide ya weberawo. Oberawa. Mbera kalero. Obera kalero. Oshikola ocho kujanga otunda atenda na si atenga okoyana kulabi atenga obera kalero. Nandi olumu tundu ebimu waliwo ebitundu nga bye tubeerako tetwagala bikolerako. Anova nava kalero nga saagala kukolera kale ku kitundu kye mbeerako. Ne nje nankula ne ngamba ka nje mbeere ki gye mba nkolera ng'eno. Obukale nga ndyamu oluusi oba okukolera mu kitundu kye mbeerako ne ngamba ka nje nankula gye mba nkoleranga. Ng'ono olaba oli wanava ekasubi najja eno mu kibuga n'abeera nga gy'akolera. Sina ngamba tino oba waliyo ensobi okaleerwe naye wakwanze nayagala kitundu kyeno kye njagala okukolerako ekya Nakulabye. Njagala okukolerako olwo. Kati kyemba gye mbuuza ekirala. Ekyabaana eky'okusoma tekyakwa affectinga kyo ngakyo oba. Okola otya? Ekyabaana ekyo kyaba affectingamuko oba eby'amasomero. Kyo kyaleetamuko obuzibu bungi. Jjukira nze sijja kulimba omwana wange abadde omu ng'abadde mu ttoopu. Naye okubeera twawaayo akaseete tuba twakakawaayo ne bagamba bakole ki abaana bakomewo ekyo kyatunyigiriza nnyo obuseete bwe twalinamu kate bwe tubeera tuterekedde obwabaana bafe ate okubeera nga bugenze bwe butyo kyo kyatunyigirizwa n'abaana we bali okubeera ewaka boonoonese nnyo okusinga ate we babeera ku masomero ne tuwulya wenona nga betunyize n'amaanyi. Kati awo ekituufu tetumanyi gavumenti kikyegenda tukolera fe abazadde abasasula ku ssente abaana baffe bakole ki basome ate ne bamuza kati we babeera baddayo simanyi we bagenda tukolera oba neera tugenda kuddayo neera zisasula obutaawo ziwe zisimanyi abuyonjo. Kati mbuuza mukama wange kati singa amasomero bagatta mwirwedde nnyo okuzaayo abaana ku masomero. Tuyiwede naye ekyeyiwo lwedde okubeerawo oyinza okubeera mu bantu si bangi. Ekiganda ffe abamu oluusi lwedde eyinza obutabeerawo akasente ke tubaddenga ke tugamba ke twalibaddenga ate abatereka ate okugyawo embeera embi nejja eya kansi n'ekwata emmaali ng'ate nga buli bw'obadde oterekedde omwana ate n'obuzaamu. Ate olumu waliwo we tugamba ndowooza ne nga nze owange ndowooza ajja kuddayo omwaka ogujja. Atandikira awo nga ssente zijja bbeera awo weziri awo weziri. Kati wano we bata abaana abamu nga nze mbeera ssuubira kati kuddayo kati nga nsuubira kuddayo oko mwaka gujja. Guno oguliwo akasente kabeera tekaliiwo. Omwana ke yalibaddeko engamba okusasula addeyo okusomera. Oyogedde nti obeera kalere. Obeera n'abaana be kalere oba batwala mu kyalo. Sigaana ninako omuto asembayo. Naddako omukulu yali mu kyalo. Oza olina abaana bameka? Abaana bo bali basatu. Abatuufu basatu omuto wa myezi etaano. Njogeza ababiri be baali basoma bo nga bwe baali mu ssomero. Omulala ye yaddiri abadde ye tasoma liye. Naye oli abadde asoma. Ye omulala asemba omukulu de nyininyini yabadde asoma. Naye naddako abadde tasoma. Kati yo mukyala obeera naye n'abaana oba? Ndi naye bulungi neera mbadde naye buli mbeera yonna ya COVID okuva yatandika okuva ddi wenona mbadde naye. Yonna embeera sinaba kugamba kino siri naye naye ndi naye awo neera kaleero w'embeera. Wakuba buli omu akola emirimu gya njawulo. Kati we twogerera tulaba abaana abasinga batandise okwonooneka mu katundu simanyi oba abazadde bamukiraba. Gwe abaana ababa wabatwala mu kyalo oba bali waneeno wenyini waka? Nina obeeze omuto aliwo omuto asembayo n'onaddako ono ow'emyaka emeka ow'emyaka ng'ena. Naye ng'obeera nabo? Bo bembeera nabo naye omukulu ali wa jjajja waabwe wa jjajjaawe e Masaka gy'abeera. Naye
wendu nuliramu kadingo mwana wabera mu kyalo kusinga Kampala taino ne kanyo geno wa singo kono ne kama Kampala juke ya Kampala mwana wabera dose miaka ichine nyo mukaga abamu nga tasoma afuna afuna bugulupu gulupu bakola ki bwabera nabo nabera nga atambula n'omuyita tachawulira abera omuntu oyita omwana nga tokyamula bakagenze kutambula n'eri mikwano gye wejijo naye abaana abaana ebiseera bino bwonoonese nnyo tuuka omwana n'olaba ali myaka 10 okutuuka ng'ayonoonese enviiri zaakola teziriiyo okubeera ng'okusoma tekuliiwo naye okusoma kwali baddewo buli kimu kyali badde kirungi baana tebaliyonoonese nnyo ekiri awo kale so naye n'ekirala si kyose ogamba abantu abalabi nga tumaliriza abalabi kyensobola bagamba kiri kimu ekiti n'abazadde kyensobola bagamba balwane nnyo bakume abaana baabwe bulungi n'ekino ekitta abantu babakuume bateekeko nnyo sitampu bagaane nnyo abaana okutambulatambula n'ekyokulala kyeŋŋamba nze yali badde akakanyako abantu ne bakakanyako naffe tunoonye kasente tulabe nga tusoba naffe okulabira obulungi abantu baffe ekyo kyo nkigamba nnyo ekyo kyo nkiwiwa ekyo kyenkomako ekyo kuba twegedde ku bya bulwadde olwadde naffe zimala bwerabira oba obulwadde tetubwerabira naye otuuka obulwadde n'obeera nga alinga abujjewo jjuke olina okuba tulaba abamu abamu tebatyawo kwambala masiki ebintu ng'ebyo balaba nti oba obulwadde baggwayo oba tebakimanyi abantu abamu bakimanyi naye ekiriwo ku bantu abasinga bakimanyi obulwadde weebuli naye oli atuuka ekiseera n'agamba obulwadde anaafa yanaafa n'abeera nga kyafuddeko ennyo kunoonya ssente kunoonyeza oba famire ye kyakulya ye nga tokyamuyiza obulwadde abwe baabeera.